Nze nga ndi Saudi Arabia ndi sitaka sirina gwe nsindika sente, sirina muntu wange gwe njogera naye, sirina simu. Nanoonya mu mikwano gyange, kubanga oyo mukyala mukwano gwange. Nesigama mamoga ne mamoga ni mugule wa akaunti efuna muno mugule ka akaunti ya bantu babiri. Mamoga nangamba omuntu omulala ambuse nagula wa akaunti yeka. Bagula wa akaunti yeka nangamba nabimaze nangana inesiga kubanga nze ndi muntu wa dini. Gwe nteka sente ezo mu sente zange ziba za kikoli mu. Nembera yo nga ndi mugumu nentandika okukola nempeze emyezi mukaaga nemba gamba bana njagala simu ne bampe simu nenkwate sente nasindikira mamoga ne obukadde bwali mukaaga. Omulundi gumu ennaku z'omwezi nga 18 January nenfuna akabenje ne bosi wange. Nze bwe nafuna akabenje ne bosi wange guno omutwe gwange nagenda ngaokola emirimu gya bosi bange nkubwa amasannyalaze paka wano ku bulago siri mulamu. Nemberawo mu bulumi obungi okuva mu gwokubiri ogwokusatu nga mpulira byenkola tebijja bwe nkola ku mirimu mpunga bwe bampa sikuiza nga mpunga ne bagala sisobola kkola. Nengenda ku office nenziramu nenjogera ne bakama bange ne bagamba nkoyo okukola njagala kudda waka. Mwenyewe kikwatako kubanga nali nyonyi nangenza ko era abaana bange naye omuntu okukola. Yacha bona bona. Nengereza abantu engoye ngo omuntu gwe naye sente zange yazirya. Mututekere we nkole nunje tusobola tuyambira sente zaffe obutaziwa abantu kuzirya. Mama fina nkukamidde mukamira. Nsaba buyanja tukubanga nake bijja maja Saudi Arabia. Sirina kyenkoze sente zange bazirya ndi wano ndi mukubona. Ne Simon Peter Mal nali kucheyo bwembera kucheyo nagenda nzigudde wa account yange bwenzigula wa account nakolele emyezi bwentuke Saudi Arabia nakolele emyezi ebiri n'ekitundu ukendele mwezi bwenkolele emyezi ebiri n'ekitundu enyumba nenneme yasoka enyumba bwenemanga boss wange mubi bwe yasindika sente ku banka sente tezajja Uganda nendi ne complaining ane banziza yo ku office bwenzira yo ku office nenjogera ne bakama bange ne bangamba esente bagenda zikomyawo ne bandetera sente zange mba nkyali ku office emyezi ebiri n'ekitundu esimu yange ne bagibba mba ndi eyo mu office yange nagenda mama wange nafirwa mwanyinaze akaunti yange nebula kuba yagitereka mu bintu byange nebula. Nze nga ndi Saudi Arabia ndi sitaka sirina gwe nsindika sente sirina muntu wange gwe njogera naye sirina simu nanoonya mu mikwano gyange kubanga oyo mukyala mukwano gwange nga mukwano gwange kuba nalina emikwano ebiri omulala ng'ali bweru n'oyo mamogani nesiga mamogani mamogani mugule wa akaunti efuna muno mugule ka akaunti ya bantu babiri mamogani nangamba omuntu omulala ambuze nagula wa akaunti yeka bagula wa akaunti yeka nangamba nabimaze nangana inesiga kubanga nze ndi muntu wa dini gwe nteka sente ezo mu sente zange ziba za kikoli mu nange nemwesiga ku mutima nembera yo nga ndi mugumu nentandika okukola. Nemala emyezi mukaaga nga sirina simu naye nga sente nzirina mu nyumba ate nga za bunkenge. Nempeza emyezi mukaaga nemba gamba bana njagala simu ne bampe simu nenkwate sente nasindikira mamoga ne obukadde bwali mukaaga omulundi gumu. Nenzimuwa naziteka nangamba akaunti gye naguddewo yiino eri bweti n'agimpa nentekayo sente nenziraba ng'azimpadde. Omulundi ogwokubiri nembeerayo nenguma nga sente okuzisindika lutalo mu famire gye nali nkolamu. Mu bulumi obungi bwe bankuba nenzira ku woofiisi ŋŋaŋanye obakolera bakama bange nenkwata sente zange yali January nensindika sente mamoga nasevinga sente ezo nasindika obukadde 5 n'emitwalo 5 mamoga nasigazako sente obukadde 4 n'emitwalo 9 nazongera ku sente zaalina ku banka nga buli obukadde 9 n'emitwalo 9 nasevinga sente ezo ennaku z'omwezi nga 18 January nenfuna akabenje ne bosi wange. Nze siri mulamu nembeera eyo nga tamanyi kiki kinkwatako nga balwawo tuwa essimu. Ne mu bulumi obungi nayogerako nabo omulundi gumu gwa namukwano gwange omulala gwe njogerana ne mugamba bagambe sirina sente ku ssimu naye maama mugani afube akwate 15 azintere ku ssimu nfune ya tayimu njogere ne maama.
nze bwe nafuna akabenje ne bosi wange guno omutwe gwange nagenda ngukola emirimu gya bosi bange nkugwa amasanyalaze paka ano ku bulago siri mulamu nembera omubulumi obungi okuva mu gwokubiri ogwokusatu nga mpulira byenkola tebijja bwe nkola ku mirimu mpunga bwe bampa sikwiza nga mpunga ne bagala sisobola kukola nengenda ku ofisi nenziramu nenjogera ne bakama bange ne bagamba nkoyo okukola njagala kudda waka ne banfunira tiketi mu bulumi obungi sirina sente sirina kwogera nabo ku simu era natukana ngoyo mukwano gwange takimanyi nti nkoma ogwayo ali akimanyi nti nkoma omwezi guno ogwomunaana ngenda okutuuka wano natukira wa mama wange nga sirina adde ekikumi nenzija wano nensanga mukwano gwange nemugamu naye embeera si nnungi lyannemye nenkomawo mu bulumi obungi nentuuka nemugamba munaye njagala nkyatulabagane nfune kasente kuba natukana olunaku lwali lwakutaano kifa nenzira ku woofiisi ne bangaba ennyumba contract neddawo buto kati nakola nava wano mu gwomunaana nga ttaano emyaka kumi n'emyezi munaje nakozesa ddayo ezo sente ze nali ntegeseewo nga ziziri nina abaana basatu naye okuva lwe nakomawo mu gwokuna essuubi lyonna libadde mu munnange nga ŋŋamba ne bwe naaba nga sente asasudde mpola mpola ŋŋenda gumiikiriza ndyoke ŋŋende ndaba abaana bange sigendanga kulaba abaana bange era nakati mbadde nkyagumi sinagenda kulaba abaana bange basazeewo kunsiba nanaku z'omwezi nga 14 ogw'omusanvu nali nina ofuna sente wane wakyamaanyi bwe zituuka ŋŋenda okujjaane wakyamaanyi nga ennaku z'omwezi 15 njagala sente mbuuza kyeyamaani kyeyamaani nga saalabyeko kasimu kyeyamaani nga ŋŋamba nti nange saafunye essimu alaka teyakoze nti teyafunye sente nzeye nti ekyamaani ensonga eyo wadde teyampadde sente naye nze mpuliddemu amawulire si malungi baŋŋambye akayumba yakatunze n'ebintu byonna ebyomudduka yabitunze asenguka naye mugamba kyeyamaani bwebanga eyensonga bweti bweri nga ŋŋenda ayisibwa bubi kuba wano ku mulimu we mbadde mumanyidde kyamaani yanzaamu naŋŋamba lindako n'akwata essimu ye nga tutudde wano nga bwe tutudde n'amukubira bwe yamukubira nga talina kyamugambye nti ndi wano yamugamba oliwa nga tokyakola yamuddamu n'amugamba eyo nasengukayo ebintu nabitunze nabiguzizza nabazeebazeemu byonna ne bampa omusente nabitunze nabiguzizza mutabani wa Steven n'amugamba mulimu fridge ezo zasigalamu nfu mulimu munakayumba nabibazebaze nabiguza mutabani wa Steven yani loja koye nti ye kyamaani najjako essimu nagamba mbadde njagala kakasa ebigambo byayikugambye byoŋŋambye wano bituufu noyamala okubiŋŋamba nemugaka kyamaani nzizaako ki kyeyamaani nono sekuitalewe namulagira nankolera ebbaluwa bwe yankolera ebbaluwa nansindika ku poliisi bwe yansindika ku poliisi abapoliisi baŋŋamba mundeebaawo ne baŋŋamba ddayo ewa kyamaani wo zino ensonga yalina okuzimaliriza bwe kaba kayumba nga ke kaliwo ng'ono wabbanja mwennyini kyamaani yalina okukeeraokukabeerako n'obuvunaanyizibwa paka webbanja wanaakuwa ssente zo zaali kasawa nga 8:09 nenkomawo ewa kyamaani nembimunyonnyola kyamaani bwe nabimugamba n'agamba nti ye nti ye n'agamba kati kanzije kyamaani n'akomawo neewuwe nze nsigaddeyo eri gye mbeera kyamaani bwe yajja wano n'akubira owe wange essimu n'amugamba jangu bwe yamuyita olwo nno amaze akaseera okuva lwe yakomyewo eno saawa zigenze ziri mu 12 awo bwe yamuyita n'amugamba mbadde njagala mumpe sente ezaaki ezabakakiiko bange mbaleeti bwe tutegeeragana nze nkwate ebintu ebyo byayononeka tubitunuulire ffenna kiki ekyayononeka kyetaagisa ki bwe twamuyise tuteese ye mwennyini n'abawabuzibe ne bagaana okubiteesaako ne bava mukomera ne batambula ne bagenda era twavuddeyo nga tetukkiriziganya nakyo ne tuvaayo ku poliisi nga tebatukkiriziganya nakyo nga buli ssaawa amutwala ku poliisi andipootinga ku poliisi obulamu bwange buli matiga kuba newe nsula wennyini sikinaawo security yonna nze ndiwo ŋŋanze omuntu omu jukira sirina adde 10 sirina nnyumba mwe nsula nti eno ngisasula wensula wenkolera ssaawa eyo yonna oba oliawo nga abasirikale bakuyita bakuzza eno bakuzza eno akukubira amasimu agakukangakanga buli wamu babeera bakuyita mbadde nsaba nnyo bino ebintu tubikoleko biggwe
niwe yamalo kutwala sente nakoma wo najja na naba tubo nabo nabero singa we balinga defense wa aline ba defense abalale bakozesa neye mwenyini era nayimira bwati nakube simu na ngayalaga esimu yo mukazi ya mukubira ne bwabatali wayogera naye nayogera naye namugamba kati ekiddako kiribwe kitine bwe kitinera buli kimu nakimulagira nga bwe kyali kyamani nalagira ne bateka akayumba ku moto kakalimba ne kajja paka wa kyamani wano munda kati nange we nebuliza akayumba kenaba atenga kali wa kyamani bansibira mazima bananga kuba bagenda okukola basobola okubeera obulungi ne famiry zaabwe naye oluusi bagenda okuva eno emabega nga ne famiry si nnungi naye nze kyenalabawo kyenasalawo kyendaba nti sente ezo kanziwe maama wange azirye manye nti maama wange yakoze eki yaziridde oba singa maama w'omukyalo omu ye yali a sente ezo tekyandibadde tekyandimulumye nnyo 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 kutuuka ku mukwano gwe kakati obulumi bwalina bwa mukwano gwe so singa yali maama maama yali badde aliisaako ba baganda be awaddeko bakojja biki bwe bityo oba naasangawo akatono naye kati obulumi bwalina bambi bw'amaanyi naye nze kyebadde nsaba LC eddemu ekwate bulungi ensonga z'omukyalo naafuna obwenkanya bateese ebintu ebiba byayonoonebwa nga mulimu byonoonebwa abisasule abisasule bamuwe balansi kuteesa kwange siyagera nakolera sente ze mu bbu ate babeere nga gwe bayingize kukomera ekintu ekitali kirungi nze ekyo tekinsanyusa wagaana bakuyita n'ogaana bakuyita nga ne basaidi baze wano bagula kayumba okumala wiiki emu munaye nze ebintu byamwene ono omukyala nawulyanga abagambo bamutumiza aganye okujja bye nawulyanga nanti gyebyakweredde esaawa zinakyanoonya pulaani ndala enzita mukomera ngaakayumba bwe twategeeraganye tujje tukebere buli ekyali nomese yaganye n'oyo omulenzi oyo simanyi yani kwatambula naye denis ne bakwata ekkubo ne beeyongerayo era bwe baaganye twavuddeyo naki Lindako kyamanyi aleete ekiva ekyenkomeredde ekiva ewamukulu nga taliiwo nga takkiriza. Nga nze kwongera ku nsonga z'omukyala okusinziira we twakomye kuba tweyogere ku nsonga y'okutegeeragana naye yagaanye okutegeeragana nange. Ekisinga okumpa obweraliikirivu y'embeera gye ndimu ku kyalo omuntu watuukira okubuusabuusa n'akuzza eno n'akuzza eri kitegeeza essaawa yonna ndowooleza kirala kubanga ye yasazeewo n'atambula bibye ate nga nze nalesa abantu bange bonna bateese ku nsonga eyo ekkulu n'agaana okutegeeragana naye era y'ensonga endesewa kyamaanyi kiki ekiddako nkoyo okubonyaabonyezebwa ani yansiba omusango gwa nvunaano gw'okubba akayumba ani yaguwaaba ani yaguwaabo akayumba ha kati aba ani ansibye nga nsibire sente ze nakola nolowooza nze ndi musanyufu nandi maamugani abakusibyeyo mbadde manyi mba ogamba mukyamaanyi nange siri musanyufu eno ensonga nina ogikolakeamugani yabakubeera bankuta amateeka nga bagamba mbunze naganye okuwuliriza buli we bampita ŋŋaana naye nga ŋŋaana olw'obusiru bwange nti kubanga sisobola kukkiriza nsonga gye mbasikoze kati muzaire kankunyonyola ebigambo bino abantu abaliranye wakyamani wano banneyibabe n'abamu abali mu nsonga zino nga naawe w'oli mmwe mwamanya obulumi bwe nafunanga ng'ennaku ziggwako bakulaganyisiza ewiiki ssatu n'olinda sente ne batazireeta nojja wano nogakyamani nze sinabalabako sinabana kumanya wamulabyekaawo nentuuka nembuuza kyamakyamaani nze omuntu abanja nze nekubakuba neŋŋamba nze munoonye nga munnange nga yetaze nakulipootinga ntalinayo yadde ekikumi naye era nze omunaku nensigala nga nyigirizibwa n'essaawa ya leero zino ensonga tesaalimu kugamba nti n'olwaleero tukyazikubaganyako ebirowoozo twagala kumanya kiki ekigenda maaso kiki tugwereddewa nze nkooye obonyaabonyezebwa nga bansiba nga bansibira obulumi nkooye okubonyaabonyezebwa twasisinkana wano mu LC ya Kironde kubanga nze mbadde nga mpangalidde ku nyumba za kitaawo ebbanga ddene nga taata we landiroodi wange
kati atenga fena tuline dini emu nga tuli balokole yatandika obeera mukwano gwange musabirewo yasabira wakayanja nze nsabira mutungu gavumenti isengeeteekawo obuyambi ku bantu abagenda ebweru naye bangaesobola obateekera obulungi sente zaabwe kubanga abaana bagenda ebweru ne bakolera obwereere sente zaabwe ne bazitwala ate gavumenti neetebayamba sente ze n'agenda wabweru naye akasente ke tuli baavu ne bazitubbako abagagga ne batusiba nabaddamu ne batugatako okutusiba tewaliwo woloopa kyeyamaani tewali kyatuyamba maama tusaba gavumenti tuyambeko yakyalo si yammwe yakyalo talina buyinza bugoba butuko nsino yateekawo offisi neteekako kironde polisi wama mumbulire kwegamba omuntu atalina sente talinakwekalakasa mwanyinaffe yagenda namulaba naye muzeeyi towakana taata difensi waffe mumuwaali mwanyinaffe yagenda ebweru nakola akasente ke bambi nzira nga nalikeiakanakubakumumanye mundu bwerumamanyiwinta bweruma manye omusana bwe gwokya omukazi wuuno agenza ebwera akoze akasente kakasindikidde omukazi akamuterekere n'amaliza ate ngaagenda mukomera amutwala kyemani n'atwala ebintu bye nze ndi butaniwase kidde james owomude bakansala njogera nga akigabawe nti nyabata ti muzeeyi kaguta tava ku mmeyi so muzeeyi tukusaba taata abaana bayambe abagenda ebweru babonaabonera obusente bwabwe kati buno mukyala wattu ayoza nangoye era ogendagendawo omulabe ayoza ngoye n'asala fene omuntu yali nnyo ennyonyi abadde mukomera ekibuye florence nabwami ali ayagala bwenkanya n'atukotuka mu kkomera buli muntu yenna akola ku nsonga z'abakuba ekyeyo batuteerewo enkola eyaffe nga sente tusobola ozisindika ne tuzeeterekera nga tuzisanga naye n'okolera obwereere n'okomawo n'obonabona nga n'abaana bo tebalina kye balya abaana abange emyaka ebiri gyemaze ku kyeyo tebasoma sigenda nga nakubalaba okuva emyezi esatu nga nkomyewo ne bankwata ne banzigalira ku lw'esente zange nga nfuŋŋanya okufuna obwenkanya ku kwelosi naye nga kyamazima mbeere nga nsibwa nga nakola sente zange bweba erosi nedda talina buzibu ki bwena yeyamukwata omanku kyoyomba talisinga obuzibu zaavaawo ziri ku polisiensonga ensonga ziri ku polisi wano zaaliddawakyamani aliriddawa alina gyali taliwo ali ku mirimo gyaofisi waneeno kati bw'abeerawo akola otuyambeko atekwotugoba bugo bitukoze kutya omukazi akaba mazima weyamala wabweru anoyeasinga bwena mukulu emba gavumenti bwe mutyo tubadde tuze ku ofiisi yaffe eyakironde naye kiyama titumusanzeewo omusigire yatugamba oli taliwo mwekyo yali yatereka ebintu byaffe ebali byawamba mwanyinaffe yavuddeyo mu kkomera nga bazze bateese ne kiyama ntaliiwo kati obwenkanya tetubufunyiddeko ddaddala abula tulize kyeyamaani tebuliwo wano munda obwenkanya tebuliiwo mwana wani erosino mwana wani tali ngaoli munyankole tebajja kukuwa
oli musoga tebajja kuwa bintu byawe babeterawo balinde chifre wasikwekalakasa ensonga ziri wa state zava ku polisi nezigende wa state era mukomawo bano nga teziri wa state omuwole saba olinza gavumenti gyeziriensongano zavawo naye mukame sapuru muzambule muli bakafiri mwenyini muli bakafiri chairman yabagambye mulinde kipe wa state ate mujawo mwekalakasa ebitali no yakimakikundwaze nayogera ne chairman ku simu namugamba ensonga bakyalinda ekiva ewa state balabe katiyogera namuntu nga nze talina kyamanyi oli ati otuddamu kikyomanyi ensonga zavawo bano bennyini babagamba akayumba kaliko ne badroko akayumba chairman yeyakatwala freda agabayo tulikuwa kitimama kevin owulira munamawulirimutudoga yabaseeze vabweru mubaddeakyosewan amazima gaffe gaffe ab'omukironde zone n'abantu b'okulembe twetaaga amazima nabwenkanya omukazi oli akeera nayoza engoye owulira natunda fenewe wazezamugulya pasipoti natuuka ebweru ekintu we yatuuka eri naweereza munne sente bamulyamu olukwe bawamanyi sente z'ensi kati sente z'omukazi oyo zino zezagala okumusibya mukazi muzadde enganze nina abaana babiri owulira nina david sentamu ne lake mawejje kati naye mukazi munnange muzadde mbadde nina okulumirirwa ekintu nga ekyo nze enganze banzaala kangulumira bugerere neddira nkima nze nnaga wa amina lwakinze wa chairman nsonga bweti nga twagala amazima n'obwenkanya enguzi efuusa enguzi okitegeera ate ebintu byetutwagala twagala omwavu naye ayambibweko omukazi we bamukuba n'ekyuma ku mutwe asuze mukomera wiiki nnamba ku sente ze zeyakera n'akola ki n'abonaabonera n'agenda ng'anoonyeza abaana be kyangadda n'omwana ng'omuto ng'ono abaana be balinaye abaana be tabalabanga nako tabawanga yadde n'ekikumi yadde n'akapala akeeswekyo yadde amazzi ag'ekikumin'omukulembeze waffe teyakabba wabula yaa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 
Muzeyi tuyambe, tuyambe, tuwani lietata, tuyambi lietata, dalatata. Muzeyi Museveni. Kukatuba kawenda mdansi. Kukatase ngebe. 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 Kukatase Shavoka, kona baana. Asakora chukuchukwa kutoa. Chana mano kutoa. Kwa sababu ana we. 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 Kwa sababu ana I am a man. Chairman, I'm
Tata, I'm going to go to the house.
ojifuna azirye abe no benkanya abe no buki abe no buki sibya kiya abe no benkanya ngache twabo mukachiko bantu na chaimani bachamana ata bugaba banondo na banoku mukatebe go balonda cho chaimani yana difi katuwa cho kakaya ni nze sikina kenga kakaya ni lako wabula nyiniko ya ine songa yoyo ganti nakabanze sika tike manja manja sente zange zalina zatagala kumpate ezinsibya kuba sente zange akyazirina ze mubanja sente ze wa wano kulele tewali atamanyi nga nsala funoyo nga njazengo ye abalala bamanyi ng'omusubuzi w'enkoko enganda yemirimu gyekola kati nakomyewo era ndi mu ngoye kuba nagenda kyusa bulamu bwaganye sente zona bazikozesa nkubira mama fino mulanga yayamba fa abatalina bwe tuli kubanga wano omuntu yali asente zange ensonga yali alina okugolewa kyamaanyi naye bwe mba ntuusa okubanga ntisibwa tisibanga buli lunaku bantu ala ku poliisi kitegeeza mba obwenkanya sibufunye sifunye bwenkanya buli alina obusobozi bwonna asobole okunyamba mu mbeera eno ngiveemu kuba nange ngikooye sirina kati wanusobola kujyawo sente zisobola kuweerera abaana Thank you for supporting Wonders Just. May the good Lord bless you abundantly. Subscribe, share, and hit that bell for more truth videos.